Tuwala msiza mwenda mikwano japa wako vede nesonga ze umwana Soda Export TV tuliku YouTube, Facebook, Twitter ne Instagram. Ndine omukunja atasira. Uli otia mkanda wangi? Siri ulungi, uli otia wangi. So mkaka wa mani ya kunyiziza. Tugenda bantu wa mani. Kwa kuata kazi nda vya leke mzee mburu. Zoko wangu mzee. Mwasa ze mdera batisema nebanyia babatu uliriza. Mwini yomotie. Mkunyogena kakwata na emiko nebi. Ustabuluka kwa aso mkono kumogo tunapinga. Nga uwea kusteji kwa kukuliwa tembo wako wako wati. Interview ya mateka. Anyway, omukulu, zende jisizoku, eja sizoku mba lula akabazi. Omukulu ya gamba kwa na Uganda umeyamuja mwecharo. Mwui walo kwa angulo msajio, omukazi, mwamuja mwecharo cha Amerika. Kati, anti ya uwe njini wea gatila kona agamba, erambu, ne motami ya na Uganda kona. Abantu bangi n'abagagga abakozesa ekigambo ekyo mbu abana Uganda nabakoowa okubayamba. Lwaki toyamba Abanigeria? Anti bagamba ne Bayibuli egamba osooka nga beewa. Anti owa basooka era yatusooka. Kati gyawe. N'otwetamwa. Kati bwe baba Abanayuganda banno nga bakutamye. E Kenya eri abadanga e Congo. Mukunja olowooza wakino ekintu kirudde mu mawulire kibaddewo ebbanga ddene. Ani akibisizaamu? Simanyi. Olowooza gwe bw'otunatunamu awo n'owepumiitiriza olowooza gy'ali abalakati. Ani abyogerako? Ani akibisizaamu mawulire? Kimaze ebbanga ddene kasogedde kyapeninga mu bulwadde. Olowooza gy'ali abalakati bw'omupima bw'oti? Nze natuuse ne nfuna n'okulowooza nti ebintu bino byonna ebiriwo gyali ayinza n'okuba yeeri musanyufu aseka nga ye tageti ye gye yabadde abala. Olowooza nga ki ekiyinza okuba nga kimusanyusa? Omanyi omuntu akusinga ssente ebiseera ebimu n'obwonga baabukusinga. Yayaobala nti kaakati kuba gyali emirimu gye gitambulira online. Ye n'abala online emirimu gy'otambulako olina tulenging. Mu kutrendinga olina kwogerwako. Ye n'abala njiikirizaani tuyombe naani awo nze eno ntulendinge nga wali akajani bwe katambula n'ebizigo bwe bitambula kaleffe ne tudde eno ne tunyiiga n'emitaafu ne gitwesiba nalabye ebbulunoke ng'atandise no mmere embalabe yanyiize ennyo naye nga ye eri musanyufu akola mukunja jali yangambadde si kale abadde mu mawulire naye mbadde siwulirako sitoole eri mu kategole eyo nga mulimu n'okwoyo amannya gongo ani yayonoonya eri ani mwenna mugezaako okwewanirira omuliro badde sikirabangako mu bulamu bwa gyali emyaka gyonna gye tubaddewo okuva 2021 writing about now tuli mu 2024 those are 3 years now saanukulangako gyali ya kintu kyonna nga buli kyayogera oba kikyamu oba kituufu nze nga nfukamira bufukamizi ne mugamba nsaba kunsonyiwa lwaki wakkirizanga luyeri ate ng'okikola na mukamera nakikola okuprotectinga famire ya gyali ya wawo gwe nga teweefudde naguma ne ngamba let me kambeere saddaaka ebigambo byonna nga we nabyogedde bangi byabalese wadde nga ne gyali ya waludawo mumutwalidde nti yafudde ne yeebuuza is it possible mukunja okumala emyaka esatu omwana w'abendi ne muvumaganya ne mmuteekako ekyobufere ekyobubbi ekyobuyaaya ekyaki nga ssente bantu bange be baziriba era oba oliawo vidiyo gye nasoose okusitinga zo yabadde kiriya naye era eyinza oba yamuleseemu ka osigalamu 98% kati gye nazzeeko okutanga bulaaga we mwennyini atasooja gw'abadde asinga okwesiga ennyo mu famire ye kuba asinga kwesiga atasooja ne maama we agamba ayagala nnyo mwannyina era akulembeza nnyo ekigambo gw'ensinga okwagala kati kyamukubye wala nnyo okubeera ng'emmwanyi gy'abadde asinga okwesiga nga ebigambo bivudde mu kamwa ke kubanga wano yabadde asobola okugamba oba bagasse oba balimbalimba oba bawo naye ndi atasooja olwakutte essimu namukubidde ku yange n'agaana ogikwata nemukubira ku gyatamanyi era koola eyo woddamu n'ogiwuliriza nga ne bajjali bwe bawulira mwe bali mu background nawe ndo bagaa sooka ove ne mbireekaana nze ne mmusaba sooka ove awali ebiwoga ng'olwakutegedde obeera nga tannantegeera n'avaawo
era nasigala nga mpulira amanuka ayongera oveewo okonaava nemugamba good morning atasobye oluzungu olulungi waliwo entuuka nga si budde bwa nti ndimuyita ndi mukujookinga nze njookinga jookinga nnyo oluusi naye nensonga yabadde buddemu we had put jokes aside. It was a serious business. It was all about recovering my name, my small kablan, as I wanted to protect it as they protected theirs. You understand? So I never wanted to entertain any nonsense. When it is time for nonsense, I entertain it. When it comes to the secrets that I've kept inside my heart for 3 years, and up to now, I'm not appreciated. You find a Christian family, a very rich family that has people that are in America, a country where everyone would want to reach before he or she dies. I've decided to be their sacrifice. I decided to be abused, to be bullied, to be called whatsoever day, to protect their. This time round, I don't want to sell books. Now, if I decide to be a sacrifice to that family, I keep their dignity. Me accepting the mistakes that I've never done, I just wanted not to expose those people. Because amidst all what is going through on social media and everywhere, these people are sick from Christians. In addition to that, they are very rich people whose name shouldn't be seen in any impuga mafia, impugas kind of something. So, that's why I decided to keep quiet. I said, let all the people judge me. Let everyone do what he or she thinks. So, by doing all that, Gary, I felt I'm the most stupid creature on this planet. Yet, I just wanted to keep them safe. That's why, every time she has been traveling from USA to Uganda, no sooner as had she arrived in Uganda, than she starts talking about me in a bad way. I'd already apologized. I apologized to Jaria. I went to her home. They told me to kneel down. I was under their instructions. I knelt down. I put the hands up as Jesus on the cross. They recorded me videos apologizing to Jaria after them giving me everything to say. They told me don't talk about the money issue. They only told me, and no, I wanted to ask it. I thought, because Atta Soja, the brother to Jaria Ward, met, as I was going to their home, I was talking to him. He's the one who directed me where they stay. So, before I reached their house, he met us, because I was with Brina and the Boda, the Jeff who took us. So he met us before we reached their home. So he briefed me on everything that I had to say on that interview when I entered their house. That you don't talk about money issue, all you have to say, kneel down and you say, Jaria, I'm sorry. Then I asked him, I'm sorry over what? Then he told me, Mukunja, have you come here to argue or you want these things to stop? To stop. I told him I want things to stop. So, do what I'm told. I entered their house. I knelt down. I did everything. They recorded me. And at the end of it all, I gave them the 1.5 million. I gave it to Jaria's mother. I called my dad in the village, they saw the cacao that we had.
They gave me, they sent me that money. I added the little we had. I took that money to them. They are proud members of Kakande Ministry. Pastor Kakande, asobola okulaba nze nina okukkiriza. Era that's why omusajja amulya. Asobola okulaba ebintu ebyaliwo nga naye tannazaalibwa. Nga bw'asobola okubiraba nga gwe bakkiririza mu buli kimu kyakola kirimu ye. Asobola okulaba transactions ne ssente abantu abo ze bampa. Kati tuyite Kakande ajja. Ky'ova olaba ndi mugumu nnyo mu buli kye njogere. Taano ebyaleero temulimu kuvuzisa, temuli kusaaga. Nyigiriziddwa okutuuka ku kimala. Bw'okyogera leka nagwe dwaliri mu kusooka, ogenda okwetonda obikomi ekitegeeza omuliro wali oguwuli. Social media nga batandise okubuulinga ati first. Kuba baagamba ssente ezo wazigulamu nnyo. Yali yabimanya ati ataabeeranga naawe. Yali ya complaint ye yasooka obukambwe bwe bwe yasooka otabukirako. We yasindika ssente ne wayita wiiki nga sikolanga video mwebaza. Yakola video ng'agamba abana Uganda tebayambika. Waliwo ekivubuka kyajja ku intaneti ku TikTok nga kikaaba kirwadde ne muweereza ssente naye yadde ka ssente nga gyali yalaga tewasiimawe buli ku kuyamba omuntu n'atasiima era abantu abagobereza abo boolaba boolowooza nti basiru si basiru olutalo lwatandikira mu buteebaza gyali nakwata essimu there and then ne nkolera waka vidiyo ne ntandika okunyonyola mami gyaliya nasiima nnyo. Agamba zaali 16. Anti ekyo kyetwategedde oluvannyuma nti bano okuŋŋaana okwebaza Jalia. Baatya nti we naakola vidiyo ne neebaza Jalia. Mu vidiyo eyo nyinza okwogera ssente ezaakoze eki. Mukunja, ekitaza omuvubuka bwe yali aleeta ssente teyakunnyonnyola nti nkwawudde. Wabula yagamba zino ze zizze. Yaŋŋamba ezo ye zizze. Wamusagayo obulwadde wannyumizaako bantu bangi abaakwawula. And on addition to that, nali mumativu nnyo nze soda wemba mu bizibu nondeetera emitwalo 10 oba wafunye obukadde 10 10 gino gikumala gyo yagikuyamba oba nagyo mba simbadde sigirina ndi muntu amatira ukategeera kaakati kumbe ssente eri zaali baafuna ndala kati ani ayoleeta ebizibu bino byonna famire agikunamyekunamye si nze nkunamya famire Jalia yayo kunamya famire ye. Temucommunicating ade Jalia ngosobola mu. Baganda benkugambye baablokinga buli kimu nabasaba enamba ya Jalia baagaana bangamba ffe twamuwadde eyiyo. Waliwo enamba eri ku peji ya Jalia. Erabika yeezi ne zigunda obujani. Jalia wa lukungu nnyo tayinza teekayo personal namba ye. Mwe temumanyi Jalia. Eyo ya customer care. Yereete kwa nze nasaba ennamba ya Jalia baagigaanira bangamba ajja kukubira ng'akwetaaze buli kye weetaaga toko tu asi. Ffe twogereyo ebijaalo. Era nimukulemerako nga njagala nga nze ngamba omuntu ankoledde ebyamagero bwebiti lwaki simwebazaako. Ata soja the brother to Jalia ye yaleeta essimu yakisaba girlfriend we Vivian kuba yajja naye n'amugyako essimu n'angamba kati nandi coding nga naye kati ye yangamba n'ebigambo by'okugamba Jalia. Yangamba musabire musabizi Katonda yali ya kama musabire amuwa omukisa wanani wabyo kitegeere ukategeere nangamba tubi tute tugenda bimuweereza yangamba tubi musindikidde tebabimu samanye anti akasente kote kaalimu nga simanyi lwaki akasente kano ate nange saayagala kanonooza. Jalia yakoze statement n'agamba ssente baayogera n'omusawo emulago ne baba omusawo emulago walwali na mulago nali Makindye kati ate mulago era baganda be bajja Makindye kati Jalia is very critical muntu yenna akusinga nga ku ssente n'amagezi kiba kyangu oba nga agakusinga. Jalia okwagala akyusa olulayini akize mu ssente nazisindika bampa dokita n'enzimusindikira alwana kujja famire ye mu kintu kuba yabadde atandise otegeera nti wano waliwo ekitagenda bulungi mu maaso
kati kujali ya enda bisajala bisamu abana babantu n'enjogera jayogera singa ya sindika sente zo nazi wadokiti ngazava mu America nezijja direct ku dokiti transaction singazi iyo transaction singeri ku media ezo sente nyingi dola adi wange ne dokita singa bamwala buddeyo dajali naleta information ye singa bamwala buddeyo dajali eno kolo yokaje nayogedde ne ata soja muganda wa jali na mubuza wa percent meka ngatamanyi na manya yabadde tachisubira nti nsobola mu recording because I've been so loyal to them. Yeah. Nira chanumi e video naji namukubidde budde bwa ku majasa za dengo banya kitumu naye nasibyo lunaku lulamba nga bwenjitunulako we omuntu yali akuyambyeko yinza okusaba emmeeza mukunja bino biggwe kuba biyinza obutaku sibangako na buzibu na jalia bw'oba osobola intaneti terimba buli gye tuteekayo kyo kisigalayo sivumanga ku jalia sikolanga ki byonna byabadde ngaayogera nga nze ngaabugambi nsaba kisonyi kitegeeza nze nayagala dda tukuule sorting issues. Ya chantu sana kuwa de milioni ya mwechi tundu. Mugubi wa mwechi kecha wa gulu na baka njizi. Singa nalisa agala bigwe. Na adiba denga uolaba. Banji baba denga bigamba nga. Wa marumu wa gira kona ya jia kuita nindi. Na mwema. Na mwe mula. Na wakola batia. Si mwe mula nga kwa jari. Kati. Nenda kubera. Mwembera ya kutia jari ya mpaka wendifa. Gwo chimanyi jali ya yato mulundi ukwaso. Nagenda kweni biesi na nyonona yonona. Nemusabo, nesaba ata soja miti nge jali ya mfuka mirene etondi. Yaga. Kwa yava ku TV ya mazo kunyonona, nesaba TV nchaze. Njiji nagenjo gire saidi ya ngabantu bampulirizeko. TV ya gano kumpa omukisa. Chitegeza jali ya lwana no mutunga amusibi ya maguru na amusiba na emikono na emimu. Nga ya nyonyola vya wamu kwa lana yegu teba kuwa mukisa unogiri. It was the same thing that she did. Kubawa ya mara wakunyono na yalini nyonyi na damu Amerika. Right about now tulimia kesaka. Since 2021. Era yako miyewe ratu kide kumukunja. Yareka ategeze zanga. Ya ngamba gwe mkukomia. Ngai wawuli na gamba pressure. Nti damu yogerechi gambo chimungu la genti wabula mkukomia. Mkukomia. Nangebio ya bingamba. No sirika. Nansirika. Kati yako miyo 2003, tugenda mu 2004, 2006, kulonde, 2026, tugenda mkulonda president mupia. Hero mkazi yanko medeo. Kuluwa yingi de guanga na hatu kila kuunze. Hagala accountability. Kwa chimanyo vyo jari ya vyayo gira, biya jana agamba mkunja mfere yanko labu hati. Chimanyo usanga ni novo business wange wen kwa saganya. Fena tukolero online. Ndimu yimbi emiri mjijia online. Nse nina abantu abali ebwe ngoli agamba mukunja okusinziira endaba gyenkula b'okolamu ebintu byo nse kolidde tobadde nga tojja ku kitebe mbadde n'abaana b'abantu abaana munaana aba bakwesigisa abantu bali mu nsi zaabweru eyo bakwata abaana ne babajja mu b'enganda zaabwe n'agamba omwana wange bamubonyaabonya ne babandeetera abo ne ndabirira abaana b'abantu ng'alabirira ba okirege nga babo gwokimanyi buli jali yawovayo nonyonoona bwoti gwokimanyi oleka n'omuntu eyandinnesiza akolagane nange oleka omumbobyeko kyokka nga naawe gwe bangobako naye wansuulawo okanyagamba abantu wampa miliyoni 17 nga jalia nedda maidia oli kwagamba nti gwemaze kwoga ekimala sisifaya oyinza mwana kuno siku emala goga. Ochata. Tetuli mumpaka. Nze siri mumpaka za kwemala goga. Kankugamba okumanya siri mu kwemala goga. Walaba interview ya jali. Aise wepa. Tewezo za wichi. Ochanga kwa mawa. Chogamba muwiki namba siwa tena data. Katikoze sabuongo chimanyenti. Amore is a calm guy. Lwaki mbadde simwanukula nga nsigala omutima gungamba naye guno omukazi wevayo ne mmulaga sente ze ne mugamba ekituufu famire ye esigala wa
baganda be basigala wa mama wa basigala wa chachi nga bawo banyini abalaga anti ba chachi nyo basigala wa abagagga banabwe baba basigala babalaba batya enkolagana yo ne Alan yeetya Alan Cruz ebadde nungi nnyonnyonyi ebbanga lyonna nti Alan Cruz wabadde nga we ekyenjogerwako ku mukutu gwe nga we bamala ekyenjogerako bwe kiba kirungi oba kibi ng'era nkubira namukunja ndabye akwogerako bw'ati naye naawe jja nkuwa omukisa nga n'oliwe ngumuwadde naawe onnyonnyola ensonga ku mulundi guno gyalya we yamala okunnyonoona Alan tankubiranga ku ssimu akakakodiyo jalia yakakozesa na kuli omune mu 22 mugumu yagenda kwa NBS nze we nasabo kyala yo bangamba olina sente ezenkana ya osobola leta sente ezenkana za jalia what is it for the me jalia ye mulamuzi atawuliriza kasaba jale bamugamba oyo yakoze kino agambira wagende ku kalabi akomerero tawuliriza asalira waabo talabwa mukamwa nti kati mu mbeera eyo mwakoledde zino ensobi zonna ye buli wembadde nga nfukamira ne mwetondera nga ku bwongo bwakakasiza wekimu nabba ssente ze kumbe neetonda protecting family family yote nakunoonyako mu biseera bino ndi muganda kuleka bulibomunze nomukubira akasimu kati nga maama muntu mukulu asobola okubatabaganya oyinza okweka nga mumulimu myaka ebyo maama w'abaana muwa miliyoni emu n'ekitundu nayo n'agizzako n'agikavula n'agirya nga tagambye ejjalya nti omwana ono mu byonna ebyaliwo yakomezaawo akasente n'asaba okumusonyi nga maama teyatuuza muwala we mugamba bigambo ebyo nga n'ezo sente baazira we nasinzidde okugamba nti jjalya nga tonatandika nnoonyereza ku bafere sookera mu nju yo sokera mu family era ne bobi ate munadini ne bobi wine yagobye commissioner awe ate munadini no muloko ne besides ne bobi yagobye muganda munne kuba kati mukunja kwosindikira jalia ngomuntu kale kusima ki kwosobola omusima era nakuba kati kwosobola omusima nsima jalia nti mu milioni z'abantu abali bandabanga obulamu bugenda yayimirira nanyamba era ebyo yensonga lwaki tompulirangako nga nvuma jjali kinange nkwewunya abantu abo tera okubayisamu eggaali ekyo nsooka omusiima mu kusiima okwo era kwe nasinziira ne nsirikira n'ebyama ebyenkanidde awo okumala emyaka gino gyonna naye olw'okuba jjali abadde asusse okuntulugunya jali yantokyalinze bingi wano ku internet bingi wano mu interview jali yantokyalinze mu buli mbeera gy'asobola gwe tomanyi kintu kye bayita kukomerera naye ng'amazima gonna ogamanyi kyokka ng'emikono misibe oli naakwogerako byonna byakwogeddeku gwe nga kubanga ebiseera ebyo era tv ezaali zifu nga tivi wemala okujja ku jali ya interview n'akwonoona gwe weta kuwa mukisa abantu bonna bagenda nakya jali eteza mu uganda mukunja temukyali bantu bayamba bintu n'akuyamba n'akuta n'atafaayo bakasente kenkuwadde gagwezikakozika mwebali bangi kuba mu sitoole y'obulwadde bwo gwekennyini wanyumizaako mwalimu diiru nyingi ezata kasi toyamba nga toyagala nnyo kamera bangi abayamba nga si bya kamera naye n'omukyalo ntayagala kamera kuba yagamba mukunja saagala nakwogera naye anti kiveemu tonjogerako nga otayagala kwogera na mukunja tonyonoona kuba wonna nyonoona onyononedde emyaka gyonna nga sivaayo kwogera singa yandese n'abeera ng'akolere atunda ebintu bye nanteeka nange nengatta obulamu nga yagamba nti ajja kunkomya era yankomya kati omaze okunkomya kibanga kutta muntu ate nojja ne ku malaalo nago n'ogafukako n'ogakuba kibo n'ogasendao obusungu oba olina bungi yogerako ne bafaani ba jalia kuba gye bali nabu terulakukomeja jalia ne bw'atuula mu nnyonyi ng'ava mu amerika atuula mu business class
Nzenero natula kwa mkanyonyi kamu, watu gende kato yimba ni kingi shiba, tuwa tuleri mumigugu. Mwanja temani lebiya hivi. Nari mani mani. Tuwa kenda yu genzi netuwe kubye vifana, njine tu gende ya batu tate. Full figure ya batu uleyo. Aha, dije ni nawa tuleri mumbiya hivi. Ye kubisiza yu chifana. Mwadu wa migugu shiba lada yono na mingu. Andi eno mugundi, eno mugundi jiba ita migugu. Eno ordinary. Ordinary. Pikerele. Kani mwenye no mwadu wa mpia, pikale nga mkwe kuru, wano uji mwenye kati yato wa mchangu. Kani nawe gendo jitule migugu jenyo. Nyele chande zilo kuwa kubusa, kusa ino kula voli muto, kuko kujiwero kize, nengambo wa business class, ino baka muda ile kitu. Oba wa business class ite mapama. Anyway, got to be done by Mukujan no more. Do you fit? Together, there's a cost of fashion. For me, ten, that is same for me, video, but it's not just shooting. Nenga, to jump with your shooting. Then to Lina, that's it. But you get up on your music. Atari ndi wa mwezi gu. Oba wa wiki. Atari bubblegum music. Ngangeza kwa yimbo yimba. Halisigala mama kakua keke tonye talifuli ya muluki. Babi ulida. Baso bula kutabi ulida lero. Na yu vane subi ndi. Buli jawa ni bakola chiti. Atari akakalimba. Mnyimba za kiteka kwa zebo vini ya mwe kalimu vati. Kola kola. Pozi netuja, atesu sifa wa demo politiki suwa. Tulimukubo tuja, zemba ndia ongolu laba nusu use. Kune luka niwe komi ya uo, tege. So, tulimukubo tujoyo. Mbwe chimbe jo chiamani. Nyo. Yeso vane siruwa za vwe siruwa. Vane nechi mkugula. Mkugula aliyajaraga ya huyuko. Mugare, King Shiba. Yali ebutabika very soon. Yeah, abadde balinda King Shiba. Very soon King Shiba ayinza okuba agenda mbali. Bafuta ali tansi okugamba nti oba oli yali oba empate ziwoma omunnyu mutono n'ogamba maama ono alaiki kyanogango. Okonyanjagala osingule ngo osindikira obubaka. Bate tuyiza mukongera. Naye kansuubire maama King Shiba babeeseza bulungi. Yeah, mbati njoga kuna abantu wabe njogu. Gota subi lanchi pamulaba numula. Nibangambo mchala nga tulindi nga bulara ku TikTok. Walona haba mpilanga baga lako ni chale. Tuzikola. Azikola. Mwaya kasende na weza wangu kenani kuwa nalaba kamunja. Mungja kwebio bifegi. Mungumairungi. Mwengobu kuta kwa takana. Tuzikola chimutia mungu mudumira. Kubana geza hako mbunga ambako lumune mbunga amba na hivyo vyonyo chimanyi vivi. Na ngamba guwari uvi nyote kono mbunga asime nyuanga kono akati wategero tiangi vivi. Na ngamba muna itondeto angakoka mbanyi nilo. Mbanyi akati yonu. Ninakoza sabu wongo vungu. Chimojie konga tategeti. So, tugeza hako mkuma ngari bize. Mtimo shooting yomo. Amalu kutte runa kungalie yuba mu shooting ga bize tafuna buku bwani kati cho abantu amaze butamanya lwaki tumukozesa nyo party zo kulya eh era bwo bamuntu ala mu shoot ne badanga te badde yo party ya kulya adda munyivu kati ne ya chimanyira era bwo to wandika mu sikizi byali no zanya tulino te kamu bo sikete bwo kulya kati bana abampi be baagera nabo kone ba kati abena ne abani twin yabo nje wana babalabe ko ne wana atuka nje atuka jango basi tule wana twin ne so jango tule wana jango acha kuni jango jango umesitule jango Demo mwali nyeyo muti. Nena wisula mwa mkoro. Zera. Chekiru. Wa bwana. Ndio ya so eh. Bado tutoka na Uganda. Bano ba Kongo. Ah. Ono Morongo ka ono washwa oyo katoka di mama shibaba. Baba ita ba aban twins. Mucha akulo ba mwako. So de yo fa. Ne komu kunja tesira yo ke. Ndio ina dia ita jesi. Yo gele na bantu.
muri bakulu muri bato obabule muri muki awangu wa kali tudde wono akali mwangu je kagi be abuka ku bavako mulemu ala baga la wewe kali ke baza nyaka aka mashi bageza nyaka population photosynthesis nako ko bala abantu kana ali ya kalimu ya muku ya buzo mukazi wono mbukati gwono ye musajja gwalonda yo mubolina abawanvu wasanga baweddeyo teri kintu kisinga lugezigezi nga musajja muntu nga gwoyina olugezigezi nga oli muwanvu ate munaffe abawanvu tuli basajja bagonvu nnyo tuyina ennyo ngezigezi ate twagalibwa mukujja balina platifomu ezaabwe ngaogyeko eyaki baali baakona balina tikitoko yaabwe naye nayo mukuwanvu weyakomawo ebaakoma yena kuzina edduka mama King Shiba tuwadde amaanyi ekireza abeewo yalina okubaawo tebajja tebakwata mu nva z'omukulu era namubawadde bagenda tandika ssula nga naye abalaba nga bantu bakulu oba nga baana bato atwagala kuba kati King Shiba bwadda era obimanyi ato ye yesoose mbu alinze King Shiba tte naye nze ndi mugumu ne mama zemulekedde baba Shiba zemulekedde enkulu nze njatwalo yataliko kikone mukunja badde nga tusiibula mbadde njagala osindika obwaka ebiba ekikwata ku nsonga z'omulubiji kyemanyi ezikola owulibula obekaka obubaka bw'osindikira bekikwata ku abantu be basengudde nansana mu lubiji ekyampadde essanyu nga babasengula ababasengudde bannayuganda bannaabo nafubye nnyo tunula mu mmotoka eyo eyabadde agira ogumotoka gwe bagira ne gumenya enju ya munne nga nze mmanyi oba mwe nga mmanyi oba mukwata nga mmanyi oba mu Nigeria kanyambuka wangi nze nga mmanyi oba bwera newe ndalabye nga munnayuganda yakola bannayuganda banne bwati nga naye alina abaana ewaka nga naye yali azimbyeko ku nju naamenya enju ya banne bwati ekyo kyampadde okukuma kubanga kyokola munno yagala gaana obudde jasitu katonda alwawo nawe baba bajja kikwata tetufuddeyo ne waba asomesa ku Cambridge eyo si yensonga wajja asomesa ensonga yebino byokola nga mukama amaze okuwa feva nesomesa kutendekera eddene nafuna sente kubanga lwaki ate omenya bano abennansana nga naabennamma kampuni ez'abazungu zazimbibwa mu lusoba soka omenye ziri oba ogunjula sokera kubabanene naye kati buliwogoba bosengula abennansa nga abennamma ave bonna abazimbawo abagagga bali awo obuwiiki bazungu kitegeeza mu nsi eno omuzungu ayagalwa nnyo singa ate munnansi nze butaba na busobozi nze ne bukyale kyagulanyi eyo n'akwata entebe nina akantu kenja okukola nga temutegedde nze ngenda lwanira ekifo kimukola ku airport nanze nkulira ennyonyi nga nze nkulira ennyonyi nze sigenda lwanira birala mwe gyemujja olwanira simanyi nze security of defense simanyi nze general njagala nga nze minisitry of airplane njagiteekawo kyabanyigirizibwa bonna mbateeke mu nnyonyi mbavuge mbatwale mu nsi endala ndeko ababanyigiriza bo basigale wano bokka bwe njagala nkubulire nga oyagala abana abanayuganda lwakuba tetusobola kkaanya mulundi gumu olunaku lumu ne tumetesa entuga abatunyigiriza ekimala ffenna tutambuze ebigere tugende ekenya tubalekere ensi yaabwe tugenda batu akatuuka ekenya museveni azukuke nga tetuliiwo agenda kujja ekenya agenda tuyombera eri bamugambe nedda bano katife tubafuge nagambe nze mumpa abange ebafuge ogenda tegeera nti abanaku tuli bamugaso nyo yadde abantu abatutwala ngaekitagasa lwaki oyagala ofuga ennyonyi
Hadi rumungu ata abanyigiri zibwabo namba semu nyonyi zibwabuke zibwabona nabo baba ajibombadi yetika abantu ambate kakabindo nabe ya akere kumacha bucha tatulimu katai naba ngatu naba fulumiza nasikaze nsiye nafuge miti ni abantu besi ye bulumi bwokabwe mushabalo goyo mushaja binabe naye bagambu tuziro kulonda tuzira akalulwa jatte kawo omuntu amuvuga nyibyo naba abirowoza kunaka chakulanya mumuleke Aje alu yeronde mumuzirira akalulu yeronde nga ye number 1 ye number 2 ye number 10 ye top 20 singa bamuleka ne yeronde toshobora mulekera bo muleka jafuna yokatumba oje amugambe chenze egeza egezi lili muri okali akufunza ba abantu kubajja munsi ne tutambule bigere nze rumune nsobola okunga abantu nze ralu munja dala rendi semberera bobbi ne mfuna abantu nga tuli wofeka Ikirozo cyangwa cyo sagara ya dukiga bako. Sire nagwenese gakiga. Ni kwaba edi muti tugambi. Awe bichitege bise. Ah kaba achoke dene akabadika ino kola takogera. Eh nze yankigambe bobi. Mugambo laba nawo osobola lagira mudaje kabudaje ke kigambo ne kikola. Kuba bobi yagamba bugambi. Buli awali yetinya simba we kitoke. Salama rodi yona yajule ebitoke. Nje mugambo maji. Tukunge kola kunga zato nako. Weba akoche wabali imba ati mumpele kila kuwa nukwa. Umbe mfuruma. Umbe mfuruma. Mugia nocha nga bobi ya geze na babe. Ni hati maya hizo tuwa la majo ito kubawa na huku mulibanji. Anti noleka mwa bagaga voka. Anti bagaga batono. Bagaga tabasa wala baa wobo kakuwa. Na bagaga banyi giriziwa. Ya by the way obu naku na obu siru kaku to mulibanji. Abantu awo bategeera nti faba abantu batema mugaso nnyo. Obadde kyali nokola. Obadde agaga n'obusiru. Obunaku n'obusiru. Obunaku n'obusiru. Kapito wa amani Uganda. Baji kaba ya kubusinga bobi atufugire. Nakuza iya foni ye bitano ku 10 nnyo. Aba ido kubusiru. So, kuli ba amani nyo mugwa gali twenyo bamukunja. Katukulekere nsonga za jali ene fetu basabira mukanyo oboli yawo muri bande. Abantu be omulubiji obwaka mukunja ugu aba wadde ne government bitukwata ko ndoza bamuli fetu sibwe tukwa neno. Export TV to the world.